ekirabo Yoweri Museveni kyazo okweggwanga lino kakati kwe kugamba 2026 sikomawo wali watandikidde je gwanga lino Museveni what a very peaceful transition mulisabire tulikida akati abaga era nze kati visa zange zonna taso ziri new winga zonna ya America zonna ezibadde zaggwako nze mayisi believing amwezo nsize bweru but the chenda abawano ndabe enkube etandika okubindabinda abantu banyiivu people are hungry and angry tewali muntu ali Luweero ng'alimu amagezi ayinza kulonda gavumenti yenu taliyo teri muntu Luweero ng'alimu amagezi okujjako ng'ali mentally unstable ayinza kulonda. Yes, why would they vote for this NRM? Atubamuwagira mchenda mukaga fenna twamuwagirako nange mu 96 namuwagira nga tumanyi Katonda twetera Messiah. Mpa ensonga emu lwaki abantu b'e Luweero bawagira gavumenti yenu. Gwe jimbulire ndi naawe. Yes, ndi naawe mbujimbulire. One reason. Wamusana yazza emirembe mu ggwanga. Seba wali emirembe tumanyiyo. The absence of war. Olwokuba mundu tezivuga tekitegeeza nti abantu bali mu ntalo. Enombwa temugiwa buddeyo yenkola yaayo. Buli we bagimma ssente ng'ereekaana. Bwe bagiwa ssente ng'ejje bavuma. Bwe bagimma ssente ng'eraga obubi bwa NRM. Bwe bagimma ssente ng'eraga Uganda bwerimu entalo ez'omunda. Bwe bagimma ssente ng'eraga Uganda obwavu we bukudde ejjembe. Bwe bagimma ssente ng'eraga Museveni bwafuza obubi. Naye bwe bagiwa ssente ng'eyita Museveni Ssaabalwanyi. Oyo gw'ogamba ab'e Luweero gwe batalina na kulonda ng'era yenna wagira Museveni ng'ali Luweero abeera musiru. Then gwe lwaki omuyita Ssaabalwanyi nga bo bennyini abaamuwagira bamwekokkola ng'era ogambye bw'osanga yamuwagira mu Luweero oyo abeera musiru kyokka ate enkyano gy'omuyita Ssaabalwanyi. Kakati mbuulira erinnya Ssaabalwanyi likwataganira wa ne statement z'ovokkola olunaku olwaleero. Erinnya Ssaabalwanyi likwataganira wa ne statement z'ovokkola olunaku olwaleero. Bwe bakamma ssente nga kalaba ebintu nga bwe tubiraba. Obwavu we bukaluma nga kalaba ebintu nga bwe tubiraba. Bwe bakawa ssente nga kajja kakujjonkera. Bwe bakawa ssente nga kevugira ku Kyagulanyi. Bwe bakawa ssente nga kawaana Museveni ne mutabani we. Naye obuzibu kabeere nga tekayinaamu ssente nga kajjambuke yazika ku maanyi gammwe. Bakalabe nga bwe kakyali relevanti. Bakalabe nga bwe kakyalina amaanyi mbwe era kakyasobola okucriticizinga gavumenti. Tetukwagala. N'obuweereza awo muffe tetukyabwetaaga. Toyina ky'otugamba. Ffe twagamba nti tusaza wanuwe tiketi ey'obwesigwa. Nkiddamu obwesigwa bulinganga mbeerera. Embeerera egenda omulundi gumu teyinza kudda. Toyinza kusigaza mbeerera ate ng'oyagala okukola John Gada. Either osigaza embeerera oba n'osalawo genda mu maaso n'obukaba. Naye oyagala obeera omukaba ate oyagala osigaza embeerera. Oyagala osigaza relevance mu bantu ate ne ssente za gavumenti ozaagala. Nga bwe bakumma ssente ng'odda ku sayidi y'abantu. Bwe bakuwa ssente ng'ojolonga abantu. Nkiddamu bannayuganda temugaba maanyi. Temugaba attention. Buno obusajja mmwe capital waabwe. Kyova olaba bwe bwogera nga buvuma His Excellency Bobi Wine. Bwe bwogera nga buwaana gavumenti. Bwe bwogera nga bukkakkanya abanyigirizibwa. Bubeera eri buli mu kukola ssente. Naye amaanyi gaba gabuggwako. Kati bwe bulaba nga amaanyi gakendedde nga bwekomyawo mbu butandikire kubeera ku sayidi y'abantu. Nga butandikirawo okwogera ku bintu nga bwe tubiraba. Nga butandikirawo okwogera ku biruma abantu. Awo we bulabira gavumenti weerumiza abantu obwavu. Awo we bulabira gavumenti wetta abantu. Awo we bulabira ab'e Luweero we bafiira obwemage. Naye obuzibu kabeemu ne ku ssente. Kati kaako tekayina ssente. Katandise okusika eriyo. Katandise okwewola ku maanyi gammwe. Katandise okwogera ebijjensi era mukawa amatu. Views zikomewo ne relevance ekomewo. Eri katwala alipota nti nkyali w'amaanyi. Ku mulundi guno emutampa bukadderi sidda mu bintu byammwe ngenda kusigala ku sayidi y'abantu. Temukkiriza bantu nga bano kuddamu kutwesembereza. Embwa yiye egambye mbu yo yalini walinze visa zaayo zonna ez'ensi n'emenya ensi ez'enjawulo.
naye ate mu nsi zemenye temuli nsi yayo Rwanda. Hasiba atugamba nti baba vandi mwembu simanya baba Nyarwanda baganda ba Yesu oba balina oluganda ku Yesu. Era kugamba nti wali ayinza kubatambala n'abawangula. Era yatuuka n'okutta Jakana Nadduli olw'ekigambo Banyarwanda. Ng'era ensonga gye bawe yabattisa Jakana Nadduli kuvvoola ggwanga lyabwe Rwanda na kuvvoolanga bo Abanyarwanda. Naye ekibuuzo kiri kimu, lwaki gy'alina okuddukira si yensi ey'amata obutajawaana. Si nsi ye gye balina oluganda ku Yesu agenda sinkaniye ddala Yesu kubanga abeera wali. Lwaki gy'alina okuddukira ate mawanga malala? Lwaki gy'alina okuddukira si Rwanda ewaabwe gye bamuzaala? Lwaki alina kuddukira mu mawanga ate g'abantu balala ate yo Omunyarwanda awaana Abanyarwanda nga yatuuka n'okutta muganda waffe omugezi okuzaama Jakana Nadduli omwana wa Buganda lwansi eyo Rwanda? Lwaki si gye kaddukira? Buli wano obwavu bukaluma kakati kasazeewo okujjambuka ewole ku maanyi g'abantu. Nze mbabuulira, nze omuntu wa NRM gwe mmanyi simulinaako buzibu azironga zitabuuka layini ye. Mbaleetera nnyo lagadi ng'ekyokulabirako mumanyi nti wa NRM naye kasita tabuuka layini ye nze simulinaako buzibu era simufata. Nze sifata wa NRM atabuuse eki layini ye. Nti obuzibu bwange si bwaba NRM wabula obuzibu bwange bwa muntu abuuka layini ye mu kuwagira. Waliyo omuntu awagira NRM ng'akimanyi nti ntemu. Waliyo omuntu awagira NRM ng'akimanyi nti mbi. In that wakati w'okukimanya nti mbi agijjako kyagijjako nga bw'onajja ku ntaamata naye nga toyagala mayembe gaayo gagenda kukutomera. Ye agijjako kimu ssente naye ng'enkola zaayo tazaagala. Kakati ate omuntu ng'oyo wa NRM nze simufata. Naye omuntu akyasinza okubeerera ddala omubi, omuntu akyasinza okubeerera ddala ow'obulabe, yonaazunga n'agenda mu NRM n'addako eno ewammwe, n'agenda mu NRM n'addako eno ewammwe. Salawo w'ogwa, salawo w'ogwa. Emmotoka zinaakulinnyira mu kkubo nga weetala olw'okuba onoonya mpiiya. Anti we ziggwawo n'otambula odde. Bw'ofunirayo n'amaanyi gye wakomyewo n'otambula oddeyo bagenda kukuwa ssente. Emmotoka zinaakulinnyira mu kkubo ng'ogenda ozunga. Bannange nze saagala muntu muli wankwe kunsemberera nanyiwa. Nze saagala muntu mubi omuli wenkwe omulyake okunsemberera nanyiwa. Bano be babi, bano be bali benkwe, bano be balyake abali aganaga. Nfunira wa ensawo yange we mubaamu akantu nembeera contented ne bwe mufa ate mubaamu akantu nange nsobola n'okutta nga bwe nakikola Jakana Nadduli nga nnyambibwako Muhoozi Kainerugaba ne kitaawe Yoweri Kaguta Museveni bwe kaavuwala nga kajja kazunga mbukali ku sayidi y'abantu. Wali muntu alimu magezi eruwera asobola kulonda gavumenti ya Museveni era omuntu alonda Museveni eruwero obeerako ekikyamu then lwaki ogenda oyasama ng'otembeta Muhoozi? Oweruweru bw'aba tasobola kulonda Museveni oba bw'aba alonda Museveni abeera musiru ate Muhoozi obeera omuleetera waaki? Mpa enjawulo wakati wa Museveni ne Muhoozi. Mbuulira apo egwe ewala n'omuti kwebadde yabala. Bwe kyogamba enjawulo ya Museveni ne Muhoozi weeri, waliwo Muhoozi kyafuluma kyatalya kuva mu kitaawe Yoweri Kaguta Museveni. Mbuulira era gw'ogamba abalala mbu Jano Muhoozi agenda kumalawo enguzi, Jano Muhoozi agenda kulwanirira abavubuka. Mbuulira gye yabisomera bye yakula talaba. Akuzaala ba kitaawe gimuweesi bwabba ssente z'eggwanga tamusiba abibita mu bwibiti n'amala n'amujja nayo ng'omuliro guzikidde n'amugamba kakati gwe minisita w'obutebenkevu security mu bufunze embwa gye baakuumisa ennyama kapa gye baakuumisa amata. Kakati mbuulira ye Muhoozi okulwanyisa enguzi ali kujjawa ng'ekyo yakula takiraba ng'era abakuze bagirwanyisa be battibwa be bakwatibwa kubanga bangi abazze beekalakaasa ng'olw'enguzi nga batwalibwa mpanga. Kyokka ng'ate abo ababeera bagiridde mwami Yoweri Kaguta Museveni abongeza mayinja, abongeza bifo mu ministries ez'obuvunaanyizibwa. Oli bw'agibba ng'abadde minisita omubeezi amufuula kabineti minisita omujjuvu awedde emirimu. Mbuulira oyo omujjega ogw'otembeta.
bwana abamu omuntu mulamu ng'ekyo yakula takiraba ng'ere wakitaawe wakula tewaliwo olulimi luteesa yakula tewaliwo olulimi lwa peeni wabula yakula waliwo olulimi lwa mmundu nga n'emyaka gy'ekinaana nga Bazilio ne General Tito Okello Lutwa bamaze okumaamulako gavumenti ya Dr. Apollo Milton Obote bayita peace talk e Nairobi nga zakubirizibwa nga Arap Moi bamwalimu Julius Nyerere bani ab'enjawulo bajja mu peace talks ezo ne bateeka omukono ku ndagaano. Yoweri Kaguta Museveni olwakomawo e Uganda yaddamu kukwata mmundu. Kakati mbuulira ono omwana ono anaaba atya ow'emirembe, anaaba atya Muteesa ku bintu bye yakula talaba ewaka. Yakula bazannyisa mmundu nga toy guns. Yakula alaba taata we atta abantu. Era taata we tugamba ono Avenger muwolezi wange. Kitegeeza nti Avenger kyakuzamuyigiriza si kitono. Kakati olaba amayisa ga Museveni ag'omuntu omu gatukomezza eno. Kakati ate olwo omwana gwe ge yasikira obusikizi nga ate olwedde ayinako n'agage. Kuba kakati Muhoozi alimu abantu babiri. Taata we bw'aba mubi, omwana alina obubi bwa kitaawe, alina n'obubi bwe. Kati ate oyo ajja kubeera worse than Museveni. Mulete Muhoozi yamanyi ebizibu by'abavubukewa. Omwana yavanga mu State House n'agenda ekisubi ku ssomero ne bamuzza ne bamala ne bamutwala e Bulaaya. Musimanyi agenze kusoma magye naye teyamanya bizibu byayo mu kugasoma gamulemerera okuyita. Nadda kuno olw'okuba kitaawe ye Commander in Chief of Armed Forces n'alyoka amupakira ziranka nga mutabani wa Bukenya yayita obulungi nga ate yali yasoma n'okusoma obwalo oyo. Manyi kitegeeza okuyita gundi y'amagye, training y'amagye, ate ng'olwedde wasoma oli lawyer ng'omwana gw'oli naye yeyita ow'omukulembeze teyasoma ate nga n'amagye agagudde. Bwe badda kuno omwana ne kitaawe ne basalawo okutta omwana w'ono Bukenya Gilbert tagenda kubeera ensonga ayinza okubafuukira ekizibu. Babadde bassa olulimi lumu tujjewo ono either eyekiika taata oba eyekiika omwana ng'ojja oyasama otembeeta. Jeno Muhoozi ajja amanye ebizibu byammwe ebyawa yali abaddeko mu bizibu byaffe. Waliwo enjawulo wakati w'okumanya ebizibu byaffe n'okutegeera ebizibu byaffe. Buli mwavu ali kuno nze mmumanyi naye ate sitegeera nnyo kyayitamu kubanga lwatasasudde fiizi lw'abaana be lwe babagobye nze simanya. Oba abaana be lwe bamusabye ice cream nga talinaamu yadde ezimugula nze simanya. Abaana be lwe bamusabye ennyama naye ng'alina bbaguli ya sukuma wiki kubanga ze ziri mu nsawo nze simanya. Waliwo enjawulo wakati w'okumanyako ku bizibu ebiruma abantu ba wansi n'okubitegeera. Asobola okuba ng'abimanyi kubanga taata we ye yabikola bw'atyo oba ye yabiwunda bibeere bityo. Ye yabiteekateeka bibeere bityo. Tayinza kubanga tabimanyi naye abitegeera. Ekirala bano abeeruweero boogamba abatalina kuddamu kulonda mwami Yoweri Kaguta Museveni ng'era yenna alonze omumpembe Yoweri Kaguta Museveni abeera musiru. Then mbuulira ate ye Muhoozi baba bwaki kitaye baba bamwebazaaki kubanga abakulembeze bonna abafuze oluvannyuma lw'akaseera n'abaana baabwe ne bajja ne bafuga. Abatuuze baba beebaza bataata baabwe. Abakulembeze bonna abafuze naye n'abaana baabwe maaso ne bajja ne bafuga baba beebaza bataata baabwe. Tetulina kyakkuwa watukulembera bulungi naye n'omwana wo katumuwe. Nze nsobola okugamba ekigambo nti Uhuru Kenyatta is the worst president here. Uhuru Kenyatta, he is the worst president here. Netali accountable. Emyaka 8 emyaka 10 ebisanje ebi ye worst president nga Ruto mwaka gumu yeba masomuko wacha jali myezi bwezi nga batandise okumugamba tuviire naye ng'oli yabeerawo mubi ebisanja 2 omanyi lwaki ensobi ze teziri accountable kubanga bamuwa kirabo.
Taatawo yatukulembera bulungi oba taatawo yatujja mu bufuzi bw'amatwale yatutuusa mu nsi empya ey'okwekulembera tetulina kya mukolera adde ekyokumuwa ne maama Njiina tetulina kya bakolera adde ekyokubawa mutabani wammwe Uhuru Kenyatta naye ajja akulemberemu ke kasiimo ke tubawadde kyova olaba Uhuru teyakola wano teyakola nkiddamu bw'ogeraageranya abakulembeze ba Kenya ne Moi yakola okukira Uhuru ate ye Kibaki is the best president here. Uhuru Kasimo ono ye bibye bijja kubeera biki biwanvu naye Uhuru mu nsobi zonna ze yakola ennyingi nga ne mu ofisi yalirangamu amayirungi teri abizza teri amutunulako naye nga Ruto wa mwezi bwezi baali batandikirawo dda okugira maandamano atuviire omanyi lwaki kwoli tebamufata yali Kasimo ke ne bakamuwa emyaka 5 ne bamugamba tukongedde n'emyaka 5 olunaku olwaliro famire ya Uhuru teyina kyebanja bannakenya bw'aba Uhuru yayamba bannakenya okugenda mu bwetwaze essaawa eno tayina kyabanja bannakenya ne famire ye era tebaddangawo talaffe yaleeta obwetwaze tataffe yaleeta obwetwaze babasasula ako kaali Kasimo kakuweebwa Kenyatta ne tugenda ewa Desire Kabila eyakubirwa essasi mu office abakongo olw'okubanga Kabila yali abanunudde okubajja ewazibu basalawo baleete omwana we Laurent Kabila naye bamuweemu akwatemu ne tugendako mu ggwanga eri Amerika George W. Bush Senior najja n'akulembera bulungi Amerika nti baba Amerika kasita ogenda mu Middle East nottayo kasita ogenda n'otabangula ensi kubanga beekonome yaabwe bagikuumira ku byabugagga bya nsindala ebyabwe tebannakwatako kakati oluvannyuma lwa Senior okusakira obulungi Amerika kuwakula ntala eno ne bagenda ne babbayo kugalaniza amafuta ne Junior yajja n'afuga twebaza kitaawo yeebale kutukolera bino bye yatukolera mbuuza kati ate ye Museveni tuba tumwebaza ky'okuwa omwana we gwe kikyakoze ekigatta ku Uganda kyogamba nti siina kyakuwa Yoweri Kaguta Museveni wabula kyennyinza okumuwa kiri kimu kyokka kyakuwa mwana we baaba naye ajja afugemu ku ddiiru ki bw'oba ogoba Museveni eruweero togoba muntu ogoba n'enkola ze bweppo ne Museveni zimu mbuulira ono waanaabeera ne mwoyo gwa ggwanga omuwoolezi kitaawe gwe yakulabula mbuulira kaŋŋambe ogamba nti Besigye mulungi bw'anaaba ne Besigye nizimu bw'anaaba ne Kyagulanyi nizimu bw'anaaba ne Ssebaana nizimu Simwogere nizimu era alina kubeera na Museveni zimu kubanga ke katabo kakuzaasoma era ke katabo mwajja notes abeeruweero bennyini b'oyogerako ku nsonga ya muhoozi ono bogamba nti balonda Museveni babeera basiru kati ate obatwalira ote muhoozi nga bba abaalwana tebalina yadde ranka baabeerabira mbw'ono yali asoma dofe ono yali asoma dofe ate ayita na kuyitambula ero jeno nga bakazikwata abalwanyi abattibwa abaana baabwe Nadduli bamuleka ku ranka y'abammeja naye ng'olutalo olwaleeta Museveni Nadduli yalugabuliramu abaana 5 n'omukyala ono Jakana Nadduli abadde mwana wa mukaga kitegeeza nti famire ya Abdul Nadduli mu bukulembeze obuleeta gavumenti eno oba obukumirawo gavumenti eno alugabuliddemu ab'omu nju ye abantu 7 mbuye leero Meja Muhoozi Kainerugaba mbu generali ku ddiiru ki kakati abeeruweero baba basiru okulonda Museveni tobakuba Muhoozi kuba y'emu ku nsonga lwaki basiru okulonda Museveni nti mwabalwana yadde ne kikaabuyi ne bagaano kibasindikira ono ne bamuwenda ennamba n'amagumba n'ebyenda na biki yeerireeka toddangamu kutwasamirako oba bakumye ssente guma kisiiri mukazi wano b'owange olw'obwavu n'agenda ew'omugagga bijodolo ate talina kujja wange nti waayi siinaamu zaakulya musajja mpisa bubi takyampa mmere kubanga yagenda lwakuba oli amusuubiza ebikokokoko ebinyamanyama n'amujja wano bwe bali ebijjanjaalo nagambako mama w'omwana wange omukulu namugambako
agwali mwakaki namugamba nyinza okuba nkuliisa ebijanjaalo ng'olabanga ebitono era ng'olaba nkusembya nkukubya empi naye nga nsobikuliisa buli lunaku nga ku Sande kwe nkugulira akanyama kokka naye oli ajja kujja kugambe toyakuliisa bubi nze nsobola okukuwa ennyama buli lunaku nsokukuliisa kepusi buli lunaku nsokukuliisa biki buli lunaku naye nga tagenda kusobola kumenteyininga kambabuulire mmwe abagenda temwali bagagge naye mwali okke nemmere mwalyanga ya bwerere kuba mmere y'abantu bameka gye wabba mmere y'abantu bameka gye walya wagendanga mu boutique nojjamu olugoye ne weeyamba nogenda wa nojjamu ne weeyambalya ng'abantu bakwagala kubanga oli mwagala wabangi sekondale ng'ojja nakuboogerako eyo mu shozi zo gy'otambulira kakati osobola kulanga bizinensi yani ggwe wante omuntu najja n'agulawo osobola kulanga restaurant yani awo watali butwa bwe mwattisa jjakana nadduli osobola kulanga ngoye zaani igwe omululu kyokka ng'ate omuganda agamba nti n'ekiri empola ekikkuta ensonga y'abasibe ba National Unity Platform bannange eri sensitive nnyo baganda bange ne bannyinaze ensonga y'abasibe ba National Unity Platform eri sensitive nnyo era ndowooza gye tutadde amaaso yonna soke tugajje tugazzeeko wano kubanga etagetinga omukulembezeewo etagetinga n'abakuumi be ne bafuutu soldiers ab'enjawulo era ensonga y'emu yeekwasa Kireewo Kivumbi eno ensonga tulina okugikuba paka ku lasiti oli akugambye nti beetonde bakijambiya bano kyokka ng'ate akyabaleeta mu kkooti okuwozesebwa mu bupunzi abaleeta mu kkooti nga si gye balina okufuna obwenkanya kubanga ye bwenkanya gwate lwaki ayagala beetonde ng'omusango tegunnabasinga kubanga gwe baleeta mu kkooti abeera suspect abeera tali convicted era omugaso gwa kkooti naye bakusanga wali ng'okutte mwana wattu ejjambiya otema oba okyali suspect weewuunye obeera toli convicted n'olugoye lwabakuwa eruzira si lwaba convicted wabula lwaba suspect bano abaagala okwetonza basuspect be mutwala mu kkooti ekitegeeza nti mu kkooti mukimanyi nti nammwe teriyo bwenkanya tebuliyo mwe bwenkanya mwe musalawo nti ono yatema mwe musalawo nti ono teyatema mwe musalawo tugusale bweguti mwe musalawo tugukole bweguti musajja omukulu nojja n'oyogera n'ogamba nti abatemu abo baganye okwetonda basuspect n'obayita abatemu ye ate beetonda batya kugutannabasinga ekitegeeza eyo gye mubatwala mu kkooti tewaliyo bwenkanya bwabwe kyova mwagala mukozesa shortcut beetonde tubeere vigilant ku nsonga ey'abasibe baganda baffe aba National Unity Platform